Teri kolabu yange na kamilioni. Lwachi. Nze mmanyi. Asaji yako. Yano obusungu mwana. Kamilioni yako kaino mutima omubi. Ate lwachi. Nze mmanyi. Nze mmanyi. Era watankubira nja kujambi bagambi. Kendezo mutima omubi gwe kamilioni nawe. Why? Mumulo zafete tukula. Kaino mutima omubi. Kansindi kila kana kambume. Ngakana we kamvuma we kadayo kakawana leo bado mukute akakasajja kukaino mutimo kansindi kila kana kambume kali yo kaweka we kanesudiza muni ndi product yako product iyo jokuba katera wo bayo wansindi kwa mwana nakuba natamenya kati manya ndi watabu to inacho ngamba ubona we mvuma we kadayo kabuwana we mvuma we kadayo kabuwana kakabino niko karoza mikaso okulya mu lulimene mu lusise myaka 10 Bwebusajja obujjo kubanga bwakabika bere ku mulambo kokka Nabazine baka kubagiza tekababerera low fit. Bo binafuna obuzivunika gamanti bo wine is business. Ngaba mukubye bisasi nga nawo laba ko video. Kaino mutima omuchafu. Musajja agenda naka kubagiza nka video ne muganda wako. Kachele bintu wangu mutabyogera kani ali byogerako. Obo bagayi ufetu gendo bega ambirako. Muze nange mbera yo ngaba kuba masasi gendo nga munno bamukubye amasasi. Fwe watu manye bizibu bintu tabyogera gora chugwe kamilioni kendezo mutima omubi fwe munsitu inakubaho kwegunjula kwewabula na kwebulirira mwe bakulu baffe mwogera amazima naffe tukagoberere gwe mukulu waffe olabe kitufu oteka odiso ochamya abantu bangi ero munikani kamuje mutaniko kwogera nga gwe kubuzibu munno bwafunye kati Oyo go wangala na iwo bato sobola kulabanga funya obuzibu olonze gutalwa nayo. Kale, Teko kujina byo kumbu zakasajja ako mwana. Waba abantu baba wese nnyene ogambo yukale. Kamwese nyu wabere bibye. Konga ene sijo batuli vinga buli vinzi man. Kale, ebigambo bya King Sam bibulide banaye ade bayina kibabuza about konsonge eyo. Tombuza kolabo ya kamilioni kwegayirike. Tombuza.